wetu chatambu ze songa zona. Aya ya. Wetu asembe doruna kurwa jo. Ngembere sodo kubatenge tambula ngabo ya sodo kubatenge tambula. Netuwebu uzo mnyuanyi. Embere agena jitambu zaatia. Nibanku bida masimu. Erango mkuru wa inaba prezeta ya sodo kubatenga akubida. Nga manyiti ya beka mpala. Baja kuntegeza story eno njireke. Nga ya manyibi bayi nzo kunda gira. Nambuza ntisebo ya gala sente meka. Nemo gama neda. Tetuhira chetuja kola. Feka tuje ya mazima angabwe gali. Embera angabwe sodo kubatenga tamba. Tulikumbozi ya mwana mwana gubwa itachoze ni Becky. No mkuru gubwa italoni. Agama anti ye ya muzalamu mwana. Akade kano. Aha. Embera angabwe sodo kubatenga tambula. Yala bikideko kutivye zenja ulo. Obachi abadali ndo kuhagala. Obachi abadali ya gala. Irembera angabwe sodo kubatenga ayogera. Mbade sigena kuwa marobo zigano na ye. Oluembera tuino kujia yobu kakafu. Nokuwa bujuli zibo nanga obwali eyabyogera byonna embera nga we yatambula kati uno musajja nga atandika yabadde akolima nga akolimira musajja munne yatwala Choosen Becky soko ulire uno yawasa Choosen Becky mukusokera dala akolima afe ku bana bazaala atamanye nti abaana bazaala baba n'ebika gyaba abazadde wane musajja munango oyo musuubizira na kimugamba ko unaku olumu tine yo mwana gwazadde batawere ayinzo obutamulaba simaye kiki kyayagaza abaana kutuka kuba mababazaala yadobala bako ensonga sijitegeera nagezaako jibuuza kugamba nazali ensonga giyampa tize siri murokole era sitekeddwa kuba na mwana ne kinneewunyisa nnyo kubanga nazali ayingira nnyo mu nsonga z'omwana wange yaddenga oba oliawo nayawukana n'omuwala oyo ate ndaba eky'omwana kyandibadde kyanjawulo nnyo nandibadde nfuna eddembe ly'omwana wange emyaka giwere esatu mpulira muwulire oluusi n'oyogerako naye ku ssimu naye nga ne gwayogera naye tamanyi omukyala bw'omuganjala kulaba mwana mpeereza ku mwana oyo mulabe ateekawo embeera ebuzaabuza nti ate yogera ne maama ate bwe yogera ne maama nti ate yogera n'omwana kifanana nga omwana ekitegeeka nti alinga oba atali wange oba wange mawulire mangi ogawulire omwana amwegaana zimuite kinkola bulungi so yembeera bwagamba omukulu we gwebaitaloni ngagamba nti Choosen Becky ya muzaalamu omwana ono promoter asobola okubatenga alaga Choosen Becky era mbunafu bwe nasobola okubatenga akola ebyaba manager abatonotono mu Uganda bebakola nazaala muyimbi we yali ku myaka 17 egy'obukulu kati naffe tumutwale mu kooti kuba mateka gagamba ati omwana okufuna olubuto jina kubera miaka 18 ebanga lyo Choosen Becky omwana awezeze emyaka na bulijjo olinda ki akadde kano ovudde nga Choosen Becky yakakuba wo omwana omulala abadde yakafulu miaka yimba abone bebuzo bali wamu wa sente asobola kubate nga ayono n'erinnya lino olaba ataddemu n'erinnya lya Nazala atona asobedde olowooza Nazala ndamu okubate nga ayogera naawe soko ulire njagala nkukubire 1-2 embeera nga bwetambula omukulu ono na bino yabintegeeza nga mubuuza ku mwana yatugamba nti omwana boogera n'okwogera ne weebuuza anoonya ki akadde kano ayagala kumuona n'eyalinnya naye aswaziza abasajja nanti naawe gwe taata yasooka e Masaka kituufu oba kituufu naye kaakati era ntangaza abantu obudda bankubira ennyo amasimu bankulisa omwana kituufu omwana aba wange kubamba taata we naye ngaate omwana wange mukulu kaakati mugenda bakubira nnyo amasimu ngaataaga amasimu angebabudde bagakubira omuntu mulala nnyo atalinge kati omwana gwe wazaala ali myaka ng'emeka omwana wange mukulu ali myaka ng'emeka naye okutwalizibwamu gubala music omuwala gy'amaze mu music emyaka gyaina aya basi Choosen Becky agenda myaka ng'etaano omukulu ono akyayogera ensonga ngenda kukubira gaayogedde ennaku zino ng'agamba ayagala balaba omwana naye yasooka n'ategeeza nti omwana amulaba akadde kano babuyita bujja abasajja obujja bukyaliyo wulira ssebo nze nnina omukyala n'abaana nina mukyala wange n'abaana era sina kye neetaaga ku mukyala oyo nze yamugamba nti tuwawukane so si yeyakyawa nze nakitanga nsazeewo siina kye mwetaaga kera sina kye mwegombako kubanga nkola nfuna ssente ezange ate neerabirira nandigeye nti oba ekinsikiriza butaba na ssente mba ne ssente ezange na buli kye njagala nsobola okukifuna siina kye mwetaaga ekintu ekyo nakinoonyerezaako kyannema okutegeera ng'ate kiwanvu nnyo kirimu ne Nazaala wange ye
yeise ng'omuzadde bayina okweyisa kubanga nze olwedde wendi naye lwaki mba sifuna ddembe lya mwana kuba sirabikirangako mu mawulire ne neetaaga okumanya omwana wange ne maama wange ambuuza omwana aliwa aya basi twale eri akajanja lwaki tewagenda mu mawulire nga wakamufunisa olubuto otulage nti maneja yasookera ddala akadde kano ayagala kuba ate ng'ayonoona linnya tukkiriza tugaane wadde Choosen ne Becky tukkiriza ayinza okuba ayina olutwe bapresenta bonna bayinza obutakola gulire nga bwe ndikoze ne mu mbeera eno omukulu ono agamba ayagala kulaba mwana obutalaba mwana ayinza okuba ayina kyakola Choosen ne Becky ayinza okuba ayina obuyambi bwatawaayo olowooza lwaki Choosen ne Becky takwata na masimu go tukkiriza tugaane ssebo aha na bino yabingamba luli yangamba nti bakwatagana bulungi wabula management ezaliwo ebiseera ebyo ze zali ziremesa okuba ate ng'alaba omwana owulira ebigambo nno byonna yabyogera bino yabingamba mugwa kutaano baatugamba ate gwe wayokana ne Choosen ne Becky n'omwana tokyamulaba wadde kituufu oba nkwatagana era yansonga nkwatagana naye buli kimu kitambula bulungi naye jasi embeera gye twesomwa naye nga nkolagana naye ngomu Ate amawulire gabadde gatambula nti bakugamba togeza n'oddamu okulinnyamba Choosen ne Becky okulaba ku mwana wo gwe wazaala teri asobola kyogera ezo management ezajja zibaawo ze zaakola ebimu ate ebiseera ebisinga kyalabikira nnyo mu mawulire kubanga bakimanya kye bakola bakikola kufuna bene ate wamala okufuna ne baddekoleza bigambo by'abantu aya baasi ddoozi omuwulidde ate bwadda ku TV ng'alimba mbu nazaala amugaana omwana kati uli abo yekwasa mu atayagala kubatiza mwana wabula omukulu ono naye nze nanga nsobedde amaze emyaka enanga tebakwatagana kyeweebuuza Choosen ne Becky akadde kano yalina omwana obujjanja bibonna yabumutuusaako sukuulu fiizi byonna olowooza ng'obadde owaayo ebyetaago walibadde tolaba mwana lwaki tokulaba omwana simubatizanga lwa nsonga nti simufuna ate nze saagala mwana wange abe mulokole kubanga obulokole bwe bwennyini ye nange sibukkiririza muso saagala mwana wange abeere mulokole waffe tuli bakatuliki omwana ali myaka ng'esatu n'ekitundu awo agenda kuweza myaka ng'ena omwana namulabako mubifaananyi singa mulaba mubifaananyi n'oyogerako naye ku ssimu naye ng'oluusi ne gwayogera naye tomutegeera oza taata kati oluusi alaba bakitaawe bangi so mba njagala mmanye omwana wange mmanye abiri naye ng'akimanyi nti bwe mumukubira n'amumpa mbeera naye kubanga siga nti ayonka yamujja ku mabeere nga wa myezi esatu so mba sirina kirala kye njagala kyeyandibanga mpisaamu maaso kubanga kiyinzika okubanga kisinziira ku bantu babeera nabo abantu babeera nabo kusinziira ebintu bye nnali namukolera yandibadde byonna byonna abyerabira naye ate yandibadde asigala mpa ekitiibwa aya baasi embeera gye wamuyisaamu naye agimanyi nasobodde okubaate nga njogerako ne Choosen ne Becky wadde yaŋŋanya okubaate nga maloboozi nga bakubira olw'embeera yakaabye n'agamba nti omusajja oyo embeera gye yasobola okubaate nga muyisaamu olowooza lwaki yamukyawa bingi nnyo byasobola okubaate nga muwa kwe kuli ne kamera gyakubisa akadde kano waliwo ekyuma ekisale ebifaananyi ebyo byonna babintegeezezzaako nti Choosen ne Becky byonna yabimuteera mu bizinesi naye omukulu tasiima embeera aganye okusiima mwezi ogwokutaano namukubira n'ambuulira naŋŋamba Choosen ne Becky era mbu yagamba nti ye yakyawa wulira bwe yaŋŋamba luli olina buyinza kyosooka nga n'olaba omwana wange ng'atozza okwasaganya muziki kitegeera biba bigambo bugambo naye nga ng'oli mwagaliza era muyozaayoza wamu n'omulenzi gw'alina siyalina nfuttabulira ekitegeeza bwe wali wayawukana dda ne Choosen ne Becky wagenda e Kampala n'akugoba oba gwe wamugoba teri yagoba munne ekikiri mu nteeseganya masekati gange naye tekirinaako buzibu ffumbirire ekitegeeza bwadde ne Masaka ayinza okusula ewuwo ate ng'omukyala mufumbo ati aya baasi wulira mbu bakkiriziganya ate bw'abadde ku tivi ategeeza mbu ye yakyawa ate gwe yakyawa olina n'omukyala omulala kati obujja obujja wa omwana towaayo buyambi Choosen ne Becky buli kimu asobodde okuba ate ng'akuwa amawulire gonna agabadde gatambula agali ku Choosen ne Becky bw'atunda ennyumba ono omukulu Ronnie yagatuwa ne weebuuza gwe wakyawa ate lwaki amawulire ogawa bannamawulire omukulu ono nga yagatuloopera gonna ggwe n'owulina mbu Choosen ne Becky ennyumba y'ekagundi agitunda omukulu Ronnie yennyini nga yabituwa ne weebuuza omusajja omukulu ki
Nazalo mutadde mu nsonga zino simayiwe kigenda kuteeka mu mbeera yonna nga bwetambudde gwogamba tuyagala mwana. Choosen Becky akadde kano alina obuvunaanyizibwa bungi nnyo. Ayamba famire ye waabwe, alina famire e Kampala, ayamba n'omwana wo. Kati gw'ogenze mawulire osobole okuba ate ng'omulabisa. Ogamba nti yeegaana omwana, ne wawulirako nga yeegaana oba sitoole ezo tazoogerako bwogezi olw'embeera nti olina bye wamuyisaamu ebyali ebibi, olw'embeera nti wamukwata obujega. Era wakola ky'amaanyi nnyo okuva mu management ez'enjawulo nga gw'omugamba ebigambo ebisinga. N'okuva mu Nick Products esebo, gwe Ronnie, ebyo n'ensonga twasobodde okubaate nga twazitegedde. Wadde ng'omukulu yabadde atiisatiisa nti wekinaaba kigaanyi ayinza okuba ayina gy'ayinza okugendako mu mbeera oba ey'okuloga. Wulira bw'agamba. Message eno nze njiweereza maama w'omwana yennyini abeere ng'akimanyi. Kye nsobola okukola gy'ali akimanyi. Kyesobola kugamba ye akimanyi. Naye saagala kikaluubiriza kubanga amazima gali nti nga begambye neewaza amawulire. Aya basi, ate amawulire ogafunye. Obadde onaagafunewa nga toogedde ku Choosen Becky. Naye ndowooza anaawulira amawulire goona omukulu ndowooza owulidde. Saidi yonna nga bw'eri bw'etambula. Emyaka ena gyonna abadde tavangayo. Choosen Becky wazadde omwana ow'okubiri kwe kuvaayo okutegeeza nti baganye okuba tebamuwa okumulaga omwana. Bwe twamubuuza luli yatutegeeza omwana amulaba akadde kano ne weebuuza oloza kikyabala? Kikigenderwa kikyabala akadde kano? Choosen Becky yamugulira kamera namba gy'ayina. Ebifaananyi omulimo gwe. Kati naffe ssebo tugende mu kkooti nti omwana wamufunisa olubuto ku myaka 17 Choosen Becky. Mukululo ni yakuwadde ako kafunyo. Nze sijja kuwagira. N'ebifaananyi ebyo byennyininnyini ekisinga okutuluma abiweereza bannamawulire. Yali ayagala kusiba mu matiti. Ssebo najja n'agamba musibe bamusibe. Wabula Loni, wiiki namba kampumuleko. Naye nga wiiki namba oswazizza abasajja mukulu Loni. Togwa tukyagenda.